Obunkenke bweyongedde wali mu maka ag'omukulu Kato Lubwama. Yes, fena tumanyi nti essaawa zino embeera Kato Lubwama gy'alimu ekaabya amaziga, era nga essaawa zino abantu bangi bavuddeyo ne bagamba nti omukulu Kato Lubwama yandibanga afudde, naye ng'ate amawulire ago si matuufu olw'ensonga nti Kato Lubwama essaawa zino ali mu intensive care unit. Era mu kubeera mu intensive care unit, obuzibu obwatuseewo kwe kuba nti omukulu ono ali mu coma, ate ekyakanze nnyo abasawo kwe kuba nti ebitundu bye byonna eby'omunda ebisinga bya freezinze okuba nga bikola, kyekyasinze otiise nnyo abasawo. So ge mawulire agagezaako okusaculatinga abamu bavuddeyo ne bagamba nti omukulu ono wanaafa amazima matuufu tebagenda sonyiwa paalamenti ya ggwanga erya Uganda, olw'ensonga nti omukulu ono ya kituufu yali mubaka omwaka owaguli oguwedde oba ekisanja kiri ekyaggwa, yali mubaka ow'e Lubaga, naye ate paalamenti tevuddeyo teekawo sapooti yonna gezaako okuba nti balina kye basobola okukola okuba nga bamuyambayambako mu mbeera gy'ayitamu. Era abakulu abamu bagambye omukulu Kato Lubwama bwava mu bulamu obw'ensi eno, mwatu ababaka mumwesonyiire ddala okubanga mumuziika. Olw'ensonga nti bamulagidde ddala nti ye tayina yadde amakulu, naye ng'ate bino byonna Bobi Wine asiiba abibagamba nti byonna mubikole naye temulina mmanya nti abantu abamu be mwesibako oba abantu abamu be mwefuula nti mukolera bajja bakozesa bwe munaatuuka mu buzibu, mwatu babaleke babasuulireyo ogwa naggamba teri agenda kuddamu bafaako. Era ng'essaawa zino kye kiri ku mukulu Kato Lubwama. Embeera essaawa zino amawulire gatandise otambulira ddala nti omukulu ono afudde, naye nga ffe nga PROJOURN media ekyo tetunnakikonfaminga nti Kato Lubwama afudde, ekyo kyo kiyinza okuba si kituufu. Omanyi kyemmanyi ku social media kasite kubika mwattu ate wabaawo link eyo, wabaawo omuntu ebyaddala agaguddeko amatuufu naddala abali naddala side eyo ettaki naddala mu ddwaliro, wabaawo omuntu abaagaguddeko n'alaba nti kituufu omusajja agenze, naye ng'ate eno public tuba kiba kizibu kya kukkiriza, naye ng'ate ffe tetunnakonfaminga, naye nga kyetumanyi nti Kato Lubwama ebitundu bye ebisinga fa oganizize ez'omunda ezisinga za freezinze bwe bamutute mu ICU bagezeeko kubanga bamukolako mu bunnambiro asobole okubanga atereera, ate nekijja nti yabaddemu n'ekirwadde eky'omutima awo ne bitabukira ddala n'abeera mu coma. Nengaessaawa zino Kato Lubwama yeetaaga saala za bannayuganda, oba yakola ki? Gezaako kubanga omusabira olwa entertainment industry. Era mu mbeera eyo ffe tugamba nti tulinze biki ebinaava mu ddwaliro ettaka egyali omukulu Kato Lubwama, tujja kuba tubawa updates, naye ng'omukulu ono embeera mwattu gy'alimu ekaabya amaziga olw'ensonga nti ne mutabani we luli yavaayo n'akabira ku TV nga ekintu kisusse. Likinga, commentinga era subscribinga.